bagumidde kuffe. Kati ensonga eyo gyombuuziza mukulu yajja kulwa muyindi. N'embeera ey'okutuwa ebitundutundu bye tubanja ssente ze tubanja emyezi 3 yali ya muyindi. Kubanga mukama waffe bwe yateekangayo nti atuwa ssente, omuyindi abisazaamu n'ayogera birala nti abo balina ssente temuboowa ssente, tubawe ebitundutundu. Naye manya nti omwezi buli mwezi gumu atuwa mirundi 3. Omwezi gumu. Wana amayumba ge tusulamu tusasula rent. Tuyina abaana tubasasula betulabirira.
owulidde ettaamu etuuse naye omwezi emyezi 3 gye tubanja nakuwako ekitundu kya mwezi gumu koota owulidde osasulwa 24,000 naye 24,000 omwezi gumu bakusasuddemu emirundi 3 oba ofunamu school fees landlord manya olina okusevinga olina okufuna ekyokulya owulidde abantu tuli bantu 5 bebabanja nga bwe tuli wano emyaka 3 sifunanga kuwadde n'ekikumi ku kwaunt yange ya NSSF ate buli lunaku bazitema gumu 7 buli mwezi sifunanga kuwadde message njagala message njagala sente zange za NSSF njagala ne salary full stop ekyokusatu omuyinda gende tumwagala nze tumwesigeria ande tokuva emayiri eno kampani eno nembakola emyaka gyange egi 3 nenvayo lwembeera ukiwulira nenvayo lwembeera naye seze nakola emyaka 3 safuna seza NSF natuka nenkwata ku kedi zange za NSF nembakubira ne bangamba sente za Jambo ziriyo zemayirye zeziriyo era Jambo nenjivaamu nejja neneyiza kati jenasu zeziriyo kati nange mbabanja bana ba Jambo sente zange za NSF neza rumonde wange navayo kola mudala naye kindese wano mbabanja sente abakozi ba Jambo mbawole mmere mbawa rumonde ntunda rumonde mutwalo bange 5 zimbabanja okusomozebwa kwange kati fe tupangisa abakozi ba Jambo kati naye tebatusasula omukozi bwe bamala emyezi nga 3 nga tebamusasudde oba emyezi 2 kati nga mu nyumba addukamu buddusi kuba batasobola kujjako sente ze bakola ntono ate mu banja emyezi 2 tasobola kukusasula ate afune n'ekyokulya kati ogenda okwesanga mu nyumba baddukamu buddusi tebasasula ebyokulya amaduuka tebakasasula olwokuba balwawo basasula kati obulumi naffe ngaffe abakola mu business tuli mu bulumi bw'amaanyi balandi road tuli mu bulumi bw'amaanyi kulwokuba tebasasula bakozi gavumenti eyingire mu kintu kino abakozi balina eddembe lyabwe kati tebafiiriddwako babonabona NSSF babasala teziriiyo ku account kati olubakolerera ki Peter Nakawesa Jennifer nze ensonga yange esinga okundeesa okwekalakaasa eno famu nakagijjamu nakagikola myezi 2 naye ninamu complain tebatusasula okitegeera tebatusasula fa abakozi ne sente za rent tetulina okitegeera n'omuntu azza omupya okukola n'amanyi gakuggwamu okitegeera tubanja sente nze manje emyezi ejja nze manje emyezi 2 tuzza tutukiza omulanga gwaffe wano oba ku TV tutuuke mu maaso ga TV batulabe ndoza banadduukira ku mulanga gwaffe oba okitegeera naye nga tubanja tukoyo kuyisibwa obu tulya bubi batulisanga mbwa oba okitegeera wojja n'oyogera no saawa zino inikesi basobola n'okugoba n'obutakusasula oba okitegeera n'omuyindi atuyisa batugamba sayininga ku ssente omusajja agamba population y'abantu ekyali waggulu oba okitegeera lwaki batuwandika nga bakimanyi baagala abantu batono mu faamu nga baagala population ntono ate nga baagala kutugoba batuwe sente zaffe twamayo tubaviire mu mirembe salary ya mitwalo 24 basic salary netubanja myezi 2 nze nganze manje 2 kwanze ndi mupya oba okinizo njogera ensonga yange esinga okola ki nze nnuma naye batuwe sente zaffe si mu bubi twagala sente zaffe nze Fiona Yomiroth nze no mundaba wano nvudde wala nviridde nebi kuva 2019 ndi mu Jambo naye kati embeera gye tulimu omuntu obulwa kyokulya lunaku olwo ogamba ko ogende mu bicuba oyiyeko kyokulya otuka wali ere otuka ku kalaba mu office lwaki wayosa kati nze ndi wano bantamunetinga kusonga ezitategerekeka lwakuba nayo sasa reportinga kyokka ne batampa sente ndina okudda waffe kati njatambula ntya kutuka waka embeera embi ebyaddala tulina abaana waka abaffe batudde abakozi ba Jambo Roses abaana baffe batudde kyokka tukola buli lunaku woyingira pressure tebakuteekamu nokola kuva ku machanga ffe department zenali nkoleramu paka zawanyo gwekiro oli wali oyimiridde otukana okulwala nga toyine sente zikujanjaba obanja myezi 2 myezi 3 banaye mutuyambe oba musobola otuyamba naye kati ffe abantu abayogedde nga bakyakola nga babalabya face zaabwe abo bamanya milimo giwedde okushaba Helen nkolera mu Jambo Roses
nkozemu emyaka 2 kitundu naye emyaka 2 kitundu tewali kyenfunyemu kati mbadde ndyawo nga embeera ng'etususeeko bw'oyosa bakutwala mu ofisi ne bakuwanika ne bagamba tujja kufulumya kampuni no bw'ogenda mu kyuba kwebeesawo bw'okoma otosobola banyola ne bawuliza ki ensonga mbanzija myezi 2 kati navuddeyo n'enziruka nawandiika ne bagamba olina okukola emyezi 2 kati bw'okola emyezi 2 tulina kusala omwezi gumu tukusaleko wikisi 2 tukuweza mwezi gumu nga tukubamu tukusasula wikisi 2 ate nga amaze okukola gwenna nga binsobedde nengamba kanziruka enve wano ekirala twateekayo akabiina kaffe ka sako k'okutuwola ssente omuyindi yazituulira tayagala ffe batuwole nga ffe abakozi tunyumirwe kampuni kale oluusi wone salere bwekererwa oluusi zisobola kukola ki kutuyamba naye omuyindi yakola ki yakigaanira yazituulira banange mutuyambi naye omuyindi oyo banange lwakifa abaddugavu netukiriza abayindi ne batukulembera mutuyambe Jamani nyo. Kwate no.